maaso ebitabulira bulungi nnyo. Nina omukulu Devcom bamuwoniza ayogera nnyo abafangoni bamuwonize bagenda mumukwatamu akabadiya so kati banamukolako mob justice yagadde nsooke mufune atuwulire lwaki ojjonkera nnyo fangoni aleze mbajjonkera awo tugenda okutandikira gundi yalyo tegenda aba nnungi lwaki ojjonkera nnyo fangoni nagijonkedde abafangoni bakola ki tewali nze ekyemusawo tabasika okugala kwa Lenski tebumufunamu ate nze nali mumufunyeemu anti omufunamu naye ate omulwana ate mulwana ki bweki omanyi kyemulwana nze pointi yange yadde kiriya nagambye Uncle Palaso ogende wa Lenski kiyakoze ekibi kyadde kitya kugenda mu maka g'oli ng'aliwo maama we n'abaana be n'omukyala we kyekyokka naye ebisigadde nze sibalina kumutanda basinkane beekubirewa oba basinkana mu kkubo oba ku bivvulu kati kambuuzeemu senga beesanga tugambe wali mu junction nga ekibinja kya fangoni nga bw'okimanyi ne kijja ekya Palaso ne kijja okimanyi waliwo omuntu abeera nga atwala maama we mu ddwaliro asobola okufiira awo okimanyi wayinza obeera ng'oli alina mmotoka yakagigula basobola ojjasizaawo senga poliisi ejja nekuba tiyagaasi okimanyi abantu basalumanya basobola okufiira awo kati lwaki omuvumirira ogende wa aliyeni akuba abo bokka abamukolako effujjo sakizati ne maama we ne bwabeerawo ekimuva ogende wa aliyeni waliyo nze nno ogenda mu maka ge sikinako ekinvumiriza waliyo maama bino ebintu tabiriimu maama we n'abaana anti kakati oyagala ate basalumanya bo babeera bajja eno mu kkubo wano abantu oba najja wano poliisi ejja kujja maama poliisi bwe najja amangu nekuba tiyagaasi awo okimanyi era ejja kubakwata okimanyi maama w'omuntu baba tabalinaako na bugundi yajjokosebwa anko poliisi wejja wano ejja kubakwata kuba ejja kuba weebali naye kati basaasaanya oludde bagenze kati bali bulijjo tukomplaininga ku kyabayimbi okugenda nayimirira mu kkubo for example n'akola effujjo n'akwasa jjaamu kino omuntu abeera agenda ku bibye agenda ku appointments ze ne mu musiba tabirimu oyagala balwanira kuba ne poliisi tegala kubakwata nze nage poliisi obiiri nedda poliisi ekisooka ebakwata naye ate nze nsapootinga Palaso kye yakoze ekyokugenda mu maka ga aliyeni atya Palaso senga yakutte ttiimu ye n'addayo mu kivvulu gye baalwanidde abantu babangi nnyo abadde bagenda ofiira baadde bajja kudduka naye mu kudduka awo ogwa ku nkana njagala beekubire mu bivvulu naye kasita anti mu kivvulu abantu abagendayo nga tebali kati for example ekyabadde mu nkuuka okimanyi waliwo omuntu gwe baakubidde mu nkuuka nga yagenze kunyumirwa nolabye ne gundi bamukubira ali bamusawo ku voxi nkujjira okimanyi waliwo omuntu gwe baakubidde mu nkuuka nga tabirimu yagenze kunyumirwa tayakubye kacupa teyakoze nti kakati lwaki obeera yagalaasamulungi tufunye chance n'enkuuka yagudde kati ekyokubiri senga Derrick olina mutabani wa Derrick otujja okwogera kuba gotera okukozesa mawulire senga ogenda n'omugamba Derrick tokola fujjo Derrick tokola fujjo n'akola effujjo ku bantu nga wamugamba n'agaana abantu bakozeeko effujjo ne bamulumba engo ne bakwasiza enju onenyaani bonnamba dene naye Derrick obasinkana mu kkubo ne beekuba mba sibalinaako mutawaana anti baliwo badduse bagenze onenyaani ekyobulabe kyonna ekiriwo nze neja Derrick kuleeta wakawa kati kitegeeza maama we aliyeni abantu abadde bamugambako nti nno tokola fujjo wabeera yaganye bawulira bwe kinaatuuka ewaka nga ne maama we waali ajja asobola omugamba mwana wange kino kyonkoze toddamu asobola omuwuliriza naye ogamba nti olunaggwa manyi balunaggwa andikatandika butandisi anne aliyeni kati asirisi kukyomali ebifujjo lyawo abalenzi bombiri obayaani agenda obwangula birutagu bwe tuyinza okwagala nze naye nkwenyinza oludde mu ndongeera Palaso ne aliyeni olowooza ani asinga amaanyi muki mulingi mu bantu mu kuyimba tutandike buli kati bakompeyalinge okuva mulingi mu bantu mu kuyimba
na buli kimu. Kati mulingi sinza kamati gundi yasinga kuba sibalanko nga beekuba naye oyinza ogaga nti kale gezaageza akolabe Palaso ndaba ayinza okusinga ayinza okuba nga amanyimu ebikonde ebyeddala kati ne Alien ndaba nga ayinalo Kati ku 10 Palaso awayiseewo asinga. ndaba nga Tugende mu bonna kuyimba bayimba neera kubeerako asinga. kati Alien Skin sayo gyayimba eyo yagisinga kati Palaso sayo gyalimu naye yagisinga kuba buli ayimba tebyanjawulo Kati abasibaganye buli muntu ayimba byanjawulo tebifaanagana okuggyako singa ongambye nti Palaso singa tumuleese ne balutalo basaha babitusi awo osobola okunkomperinga naye kati bano ababiri bye bayimba tebifaanagana tosobola gaa nti Alien asinga Palaso olw'ensonga tebikwatagana bye bayimba bibye mu bantu Alien yagenda okujja nga Palaso yasinga abantu yali aleeta oluvannyuma lw'okumala okubanga sokuba Alien olulimi Alien n'agiyimbye era Alien Skin yo nekyo kakigambe naye baga nti baagala kumwogera Alien Skin singa etakola fujjo y'omu ku bayimbi kati abadde baliwo nga baleeta abantu ng'ajjidde mu kaseera katini naye ng'aleeta abantu Alien Skin ye muyimbi abadde azze ng'ajjidde mu kaseera katini ng'alamula ssente n'okusinga baasanzeewo kubanga Alien abadde asenze wakati wa 10 ne 15 ate ng'abantu abo era abaleeta naye kati oluvannyuma lw'okuba nti abadde gurupu emutambuleko ye ng'ebagamba tekole fujjo abantu bagenda basalika n'okuyingira mu byobufuzi abantu bagenda basalika kati ekyabantu essaawa ya leero bayinza okuba nga bonna bali kyekimu nga bonna benkana kubanga Alien oyo ekisooka kya Alien kyoyinza okuba kyasingira ku Palaso ayina abagoberezi ababe ku bugwe nti wagamba nti tukiridde mu nkuuka tukiridde wali eri kale tukiridde mu nkuuka ati wonna ayina boyinza okuga nti batandikirwako boyinza okuga nti climax olw'essande wabawo abaana abatandikirwako kati oyinza okuga kyali ku Palaso Alien ayina ababa abatandikirako oba akoze eki ayina abamu batandika nabo batiimu kalulu kati olaba nga enzaala naye nga gwe ky'oba nti kyonna ekimukuba ye muyimbi yadde asinga kati okuleeta abantu yabadde ey'omu ku badde baleeta abantu wano mu bbanga ettindi ajjidde n'ebintu byayimba buzibu ki obutuuse okubeera mu Alien mu mbeera embeera gy'alimu obudde buno because Alien ku TikTok kituufu kiri nti abadde tavuma nga Bobi Wine bwe yali obudde buno ennamba esinga yonna eri ku Palaso nange nakyo batesaako omutamu Alien Skin ku TikTok ng'ogyeko biri bano abalina abatamwagala obwagazi bwabwe nga balina mitima mibi gyabwe naye kati mumwamufuna ebyaddala essaawa ya leero Alien Skin akkiriza oba agaane olunaku lwe yakwata n'agenda ku kitebe kya Nuupu ku kintu kyamunyiganyi nakuba nti ye yayinza okuba nga takiraba n'abamusemberedde naye kyamunyega nze Alien Skin yagamba Celebrity emirundi era mukwano gwange naye nze ekibi nkyogeraga bukiri olunaku yagenda ku ggulu kibi kya Nuupu zo mu kumaaso olw'okugenda yakoze kibi nnyo naye ngamba weewaawo mbadde saba kyemugattako ng'oba omusi yangattako naye kino kyakoze si kituufu era nabeera open nga kino kyakoze si kituufu era kyali kirungi kaakati abantu ba Nuupu abo baasirika ensonga tebazitwala wala bazireka kati essaawa kino ekya Palaso ekyaguddewo waliwo abalaba abalala ujja bano ne batandika n'ebidoboozi basimbulidde awo kati basimbulidde awo nga weewaawo tiwaliwo ebintu ebikolebwa ebiseera ebisinga nga ogezanga ngenda kuza mirundi ebiri waliwo abantu abatambula ne Alien nga bakuba Alien tabagambye waliwo Alien wagenda okuyimba olw'okuba nti abanegganga y'abantu wabeerawo ababbi bawo mu kitundu ne bayinga ne begatta mu gganga ya Alien ne babba awo ne baganda abantu Alien bakoze eki abo nabo we bajja ne bafuna
naye alien nga waali essaawa yaleero akuyeetiza abalabe bangi nno. alien yasooka nakuyeetinga abalabe babadijjaamu nga ye agamba siwa dijje kuba luyimba lwa museera ekyali kituufu nange alien yakyalenga tv nnyingi nnyo ng'ebintu alina ebintu byajjangu byeyagalanga okukola mu media ebyandibadde ebituufu olw'okuba nti uganda ye eri kukujju abantu bakuyetingamu mpalana kati bafu bwe basinziira ekituufu ensonyi bazijjamu busuumu. So kati mu mbeera yonna alini abadde ateekeddwa okuba nga asooka nakkakkanamu n'asigala kubeera ku fangolo ne bamwesegenda kukafuuminga ebyokulwanira n'abantu abamwesemedde n'asooka n'abejja kubanga olaba nti essaawa ya leero abantu bavumirira ekintu ekibi ne bakifuula ekituufu. Osanga omuntu gagga nti Pallaso yakoze okugendebwa alien kituufu naye nga gali mujjukira maka ga muntu. Kati olw'okuba nti Pallaso yakoze ekintu ekituufu ku muntu omutuufu n'akikolera mu kifo ekikyamu oba okategedde tiyakoze ku mukozi w'effujjo munne ku muntu omutuufu ku budde obutuufu n'akikolera mu kifo ekikyamu. alien kyeyakola ebyomulumba kristo fanda kyali kituufu anti eyo alien tiyamulumba naye baali bamwese ku performing anti namusaba ku stage n'amulumba ku stage tiyamulumba. Abaana ba alien bagenda ku stage ye teyamulumba kati ani komanda wa kaakati awo wennyini nnyini olaba bwebadde bagenda okwekubira endongo naye alien yadde ayingira studio kubanga bino ebintu byaliwo okuva ate era endi obutendera kuba twogera ebintu bino mu Uganda yaffe naye gavumenti yesaba okulyetinga ebintu bino. Mu 2012 gavumenti yagunjawo akabijja bali bakayita bajja kati bakamukola section yaabwe akabinja ako kali kakola ki bwekyomaka kyenjaa kubuuza kyogaa gavumenti teraba fujja abantu naye abikeeriraba kyogamba mu mateeka gavumenti kira nti yakoze kibi okugendebwa alini erabika naye era emunoonya yabuze kyogaa yabuze Pallaso mbw asobola okubula anti naye egeraageranya ki ekyamutuddeyo okukola revenge fujjo eryali mukoleddwako kati bandisoose kukwata alien okukola fujjo ku Pallaso then Pallaso ne bamukwata kati abantu bombi bandi bateekeddwa kukwatibwa essaawa ya leero nsiwagira bakwate bombi bateekeddwa kukwatibwa bavunaanibwe ng'amateeka effujjo alien yakolera mu nkuuka wabira ebyagenda mu maaso natuuka n'okugamba statements ze yakola because abantu abo bagamba nti abaana ba alien bakola effujjo nga si abaganda ne statements ze yakola nga ziraga bulazi nti no baakola meeting nakyo ekigenda okukolebwa nti abatatuwagira mukole bwe muti abawagira mukole bwe tuti era ekyaddirira wakiraba ekyo nakyo kyetaaga muntu muzibe kuva kivumirira. Yagamba fangoli mu disayidi abafangoli muliwa abatagira fangoli n'agamba 2026 bakirinde mu kalulu egenda kubeera birala nga tegenda kaaga kanafu 2026 tusobanga tezaffe za muzi nakuba tize mukama badde anyambye 2026 sigenda kulonda mukama n'abamulonda mukyalimu nze naye nasinza kuddamu kulonda nga Museveni akyali mu kalulu nze omuntu gwange gwasooka okulonda oguwedde bwe gwali gusoose atuza bwe gwasemba tudda mu kalulu nga balala be bazze nga si Museveni golda aba yakalya kati mwenyegera ki era olunaku bagenda kusiiba nzanya n'abaana bange ate genda omulonde gw'omuhozi yagambye abeegayidde mulonde muzeeyi kisanja kye ekisembayo ayagala wagwe n'ebitundu 80 mumusiibule bulungi mugambe muzeeyi baayi tukuwadde akalulu genda mwami muwooza kozi bagamba yagala okudda alabika yayagala mwami muwoozi si ye komanda w'amagye afuba singa ennyo ku magye
bino ebyenaabireka ebina byabayogera ayogera kuwuddisa buwuddisa bantu kati kibanga 2026 ani yagamba tibigenda kubeera birala kitegeeza waliwo miitingi ezatuulibwa gyagenda okuba ng'awagira walanatula akasaidi yagenda kuwagira tugera kimuteekako ayinza okuba agenda kuwagira FDC ayinza okuba ng'agenda kusaidi kubeera kusaidi ya Mpuuga naye Mpuuga yasayininga nani ate Mpuuga nga yeyongera kwokya Mpuuga tujja tumuleka kuba ebibye anti Mpuuga biwanvu si biwanvu nze nina ekibi kye neewuunya ugenda owuli omuntu ng'agamba nti ssente ya Mwami Museveni ya kisiraani n'obuze tali ya kisiraani yeeriwa era tukwate yaani kyokka ogenda okulaba ate nga abagikutte bye bakola ne bafuluma todda okusaidi eyo n'ogaatuba ekituufu ya kisiraani Mpuuga yakoze eki ky'ogamba nti nditeeka kyayaka ya kisiraani anti Mpuuga ye okuva lyabaka ekido ate tonawulyako luli omukulu bali kyawensentamu ng'agamba nti bamubuuza nti osobola okusonyiwa nga mwana Mpuuga n'agamba singa avayo nomuleetawo kitegeeza Mpuuga bamugoba nga n'ensonga zifuula busuulu tebamugoba just bamuggyako bifo bineeno tebamugoba nga n'ensonga zifuula busuulu kati wowulira essaawa yayo Mwami Mpuuga ng'akugamba nti waliwo abantu abeetaaga okutereeza abaali ababi nnyo nga baabatereeza era guno mulimu gwabwe weweebuuliza nti agenda kukola ki agenda kujjako Mwami Museveni agakutereeza abavubuka kuba kati agenda kuwabagata n'emirimu esatu nga nagenda kugusaako yadde n'omu kuba Mwami Mpuuga kyenjagala amanye Alien talina kyamwetaaza Mpuuga teyeetaaga Alien ŋŋamba Alien teyeetaaga Mpuuga yeyeetaaga Alien era mu bantu Alien balowoozaako Mpuuga taliimu wabula ate ye Mpuuga alowooza nnyo ku Alien abantu abamukkiririzaamu ebyaddala be bangi nga ye tabakkiririzaamu Mpuuga ki kyeyetaaza Alien kati ye muvubuka ayinza okuyimirirako mu bantu n'abaako kyayogera abavubuka ne bamuwuliriza ne bakiteeka mu nkola abali mu kategolera ya Alien bali basaagaanya anti kati Alien Mpuuga asobola okukubala ennakivubaanga n'afuna abantu nga 10 kati walaga Alien nti ajja Alien asobola okuyinya n'abantu bisatu nga bawuliriza Alien ng'agenda okugera amala okwogera nga ekisaawe kikala kaakati bwe babiwuliza ebyalini byakola babiteeka mu nkola kisinziira ku ntegeera ya budodde bwawe bagambye Mpuuga ayinza okwonoona ssente ze yayonoona dda naye nga tagenda kufunamu kyenkugambye nti ye Alien tena kiyetaaza Mpuuga wabula Mpuuga yeetaaga Alien amwagalako nambaazi naye nambaazi zino omanyi waliwo wano tujja kuyabira mu kabokisi bajja okukakasa ku TikTok waliwo ennamba ze bagula obuguzi kati era oli okumanya nno nambaazi z'okungule alaba nga bw'oteekayo post olina abafolowa bangi naye abakomenti nga batini n'amanya nno yalaka ennamba yagulangule kati era wegiri Mwami Mpuuga ajja okukakasiza nti Alien Skin abaguzi bayina ba Alien Skin si ba Mwami Mpuuga ng'akabokisi kumaze okukateekaba parapa bajja okukakasa nti akabokisi bulijjo abajja bajja lwa Alien Skin si ba Mwami Mpuuga era kyombola nti Alien oyo waliwo abantu balinganga 2 oba 3 beneewuunya oba kiki asooka Mwami Bebe Cool mukulu Bebe Cool oyo omulaba munnange alina omutima ebyaddala nze yadde singaagala byakolaki byayogera sibitegeera Mwami Bebe Cool alina omutima omulungi era bw'ayogera ekigambo kyati kiba kyekyo aba kituukiriza bw'agamba tegenda kuyamba gundu bajja kukuyamba waliwo omuyimbi awo yafanga mu Disnats kati mu motoka oyo waliwo bamuttakato ayita yali kulandisita yafuna accident naye Bebe Cool tamumanyi naye Bebe Cool yajjanja bakatooyi n'amusipendingirako miliyoni 8
n'atereera era bebe kulu nze nalabako omukenyo yasiba bbaana baamukwata mu kaadi yawo ngasibye bbaana yamukubira essimu ndugunaavuma najjayo mayi nga tinnya bakikola nolugula omukubira essimu nga wadde olina kizibu kasakwata essimu yo n'akuwuliriza asindika omuntu najja wooli timbadde nyina mukyala wange wadde atuka mu ddwaliro ate yalinga bbiimu nga ddala ng'akumanyi kati gwe mutunuze mu kamera ate yo mu kamera gyakwogera kati gwe mutunuze mu kamera kyova oga oba alina personality za mirundi ebiri obuyinza oba mu kamera ate bamutemako omutwe oba obulombo babujja bwali bamusaako bulala awo wakonfusing era wokka wokka talibeerako mu kamera nayogera kigambo nga kizimba omuntu okugjako abawo bwebatu abamusemberedde ne bulamukkiririza aba bamujja obunyama nalabyeyo omukyala akulira babbawuza abakyala nga bebe kuulu emyaka gye gyali tegyetaagisa kujja nababbawusa bwembadde nzija kasabba nga mutudda nti waliwo kamera noga bebe tufu waka tuli bubi newaba ayina enkomi azikuwa ati zege simwagala nesagala naye ebirungi mbimanyi kubanga nze nyina bakyali bange bemmanyi nga baali bamugere aba omukulu yafunira emirimu nitwabeera sipiriti yabafunira ate nebbanga linamala ngaakola ne masembe nalaba obulungi bwa bebe kuulu obwo empisa ze zonna bwoyinza okugabe mutategeera kukuteeka mu kamera asaayo atunula mu kamera aba tategeera kaakati owokubiri ye ali ensikiini nga mutudde awo bola omuwano nga munyumi talina mutawaana yanoonyini naye kati atunule bunuzi mu kamera bwati oba afuna obufulumi wuwe kati kayiteko mu kibuga okakasaalya emisikiini naye gwe omusangawo mutudde munyumye n'okubuulira ensikiini yabuulira era azoolwa abantu aboogera ebigambo kwa ensikiini nga bamuwaana era beda nga bambi baagala ziraikisi nga tebamanyi kyeboogerako nga bo bamusunsulansonera okumusemberera nga n'okumusemberera tamusembereranga naye nga n'ensobi gyakoze oba gifuula nyingi ofune kyasa okumusemberera kateezera waliwo ekintu kiba kyeyayogera abantu abakitegeera no bali bali kubbanga bagezi nnyo yagamba abantu abatusemberera amala okubeera kuloze naffe twala nemukuwa vali wabula abatuli ewala ebakuwa vali kati abantu abasembera alinisikiini abasinga abo abasembera abayibi bonna bamuwaana muwaana newakola ensobi tebagiraba nze kyobalaba bitusaamu tuwangali ensobi nze ebansobi kabeere eno kamuga ekyo kyokoze kikyamu n'agaana n'abayimbi n'ebagaana mukyali ba mikwano ne babitusi twaddamu nabavuma baagaana okuyingirako wano bampa ensonga zaabwe nantuufu zaali zitegeerekeka oba zaali nnafu kunze ali mu midiya era ateeka ebivulu zaali ntuufu anka omuyimbi tasobola kukwata kivulu kimu wano baali bajja kuyimbira bwerere baafuna omukolo bagwa miliyoni 8 gwosobola ozireka bandigambe notamanyi era baŋŋamba kyoga palaso yatera ekivulu kimu kyo omuyimbi anko bizinesi nga okayagogeramu edduuka lyo kyamanya nti akwata climax n'akwata egi n'akwata egindi kati obudde bwe bumulemerera kyoga bebaka bwosokola abayiwa ekivulu obudde bwabalemerera bulemerera omanye omukolo gye gwali Kalungu era mukwala omukolo ganongo era omanyirawo obudde tebusobola era baali basobola kubanga omukolo bateesa nti bafulumya omugole ku ssaawa 7 ng'omanyi ebyemukolo era bo basimula bukya zaagala okuwera ssaawa 8 nga batuuse nga bakimaze kuba Kalungu ssaawa 8 8 hours nga tukimaze bajja kuba bakoze eki batuuse omugole yadda mu kubeetooza nga era ne balance kaze bakinyonnyola n'ekitegeera kubanga baali balinako ne pati emunyonyo nga yo bagikwata ng'eriko ssente nnyingi basanga eyiise era ssente baziza kitegeeza tibakigenderedde kubanga ne guli tebaguyimba kitegedde naye gwe balayika bakoze ebirungi ogwo gwakubiri gwe balayika tebakwagala bwagazi gwekyo gwayagala okissaawo nze manyi tukolaga emirundi ebiri beesibako naye nga tebakwagala waliwo omwana enya lingera yategeka miliyoni amu yategeka miliyoni waliwo koshika yakomo gye bagamba
yasabirako helicopter ne bakuba ebintu by'omwana omwana yali amuwadde kamiliyoni amugamba dde mwatimbe kati kamiliyoni lwamutwala mu ddwaliro fe yali egenda kubeerayo nkeera ey'omwana yamutidde emirundi egi so kaakati gogenda kuddamu otimbe oba tulinde mwaka guno eno anti nyinza okugamba anti ebiseera ebisinga nga tuba ne pulogulaamu zaffe naye nga nalina pulogulaamu nyinza okugamba nti ngenda kukola buno omwaka nesigumalamu naye n'abanga weninga mukama mbadde obulamu era ajja kubasinza kubavaamu ekisooka kya byonna nze nsooka netunuulira byenfunye mba bitusi ebirungi n'ebibi birimu ebisinga nga sirina kubasalira musango kubanga twebuuzemu ekibuuzo kiri kimu bitusi okudda ne banyimbirako wano kituufu ng'omukulu gwa kyakingatte naye singa mba neetaaga ssente nga ndwadde nga bayitayo akasente kirimu ekirungi olwala ne bakuwa akasente kati mbadde gawa omuyimbi owookusatu bamuyita Gravity kaate ye kyabasingira bonna era w'omutiira nti Gravity tanywa njaga tanywa mwenge Gravity ye muntu omuyinza okubeera nga mutudde bonna nno ng'ekugamba nali kyasayogera nabo walaeddakiika ennyingi ye muvubuka akyasinza okunyumya emboozi ennungi ne weegomba obeere maneja wo oba okule naye kaakati kuteeka kamera mu maaso biba byonoonese anti Gravity naye mwennyini bonna nno ng'ebakumenyedde ekyasinza okubeera kizibu ssente nemo naye bakumenyedde ssente bazigaba kubanga alien ayinza okuba bayimbi bakyasinza okugaba ssente wano nawe wali oziriddeko toziryangako kampaali kale ne wali omulaiko mu bbaala ng'agabira abantu ssente nali mmanyi babe yali agabye yakyasinza okugabira abantu ssente nga takikola kweraga wabula alien ye muyimbi eyakajja mu bbanga ettini n'ayimba n'alunyonyo nga balinyi atwala bageto bikibanne byetandika nawo mu mbeera embi nga n'abayimbi abayimbidde ebbanga eddini tebatwala bantu bbeeyo kati wamala okukola ebirungi ali nabalaabiruna omulungiyo amala okwoza olugero nawanika ate mu ttaka kubanga alien nyinza okugaa nti atutte abaana mu myaka gye yakayimbira kati si ebiri abawera 30 egw'eggwanga balinyisiza ennyo ate nennyonyimula ez'amaanyi kati kyaba amala okukola gize yali nagera amakuba ebikooni kati ne weegamba oba tumusibe nga tewaliwo kamera atereere ne bebe kukulala nga bakulye balina ssente kati Gravity ye muntu gw'oyinza okusanga ne munyumya n'ogala n'omugamba era ssente n'akwokya kati singa amala okukuwa ssente Gravity n'ofuluma n'ogenda n'odda ne kamera n'ogimuteeka mamba nnyabu oyinza okugamba ate oli abadde wasolo kati kato yazze so kyekirina okukolebwa obudde buno ekirina okukolebwa gavumenti eteekeddwa okuvaayo n'omukono ogw'ekyuma ekibi kibeere kibi alina sikini oba akera ku makya n'ogenda ku kitebe kya nno ate kati poliisi nayo gwagituddemu wekwata palaso nga bagibuuza yogera ku kitebe kya nno kati bamukwata kati poliisi eri awo eri confuse kubanga poliisi era kiyakola alini ng'agenze wadde yadde okwogera kaakati poliisi abakuuma ddembe naddala nze omukulu ddamulira mwesi bakulu anti afaanidde ddamulira nga bagenda ayingira mu nsonga ze ziggwa oyinza okudamu wanasala emakiride muze enkuba aye nga mumanyi kasiki aye ne wayasimula bwasimuzi naga atukoye effujjo afaanidde ddamulira ayi makiride kansanga kabalagala munyonyo nansana ntinda tewali waddamu waba wati anti alina munaye gwatamanyi afaanidde ddamulira taliyo era jasiruuza batulaga abantu bakyali baana bato naye nga tonagamba ekyafaanidde ddamulira tulina emirambo egyengedde emakindi eno kino kigamba Uganda Police eby'eddala lw'osubira mu byawedde alien wali nga mama we yabaddewo wali n'abaana be anti kati era kyemmanyi bireka byawe era bwaddamu n'alutankuula ng'era ne palaso naye addamu kati kitegeeza nti because wenyinza okugambira nti no I think alien oba asiizinde fire wawana kati bino byogera ng'omuntu amulinako nga mukwano gwe nga amulinako obuzibu nga ayinza omulumirirwako
alien kati fact ewaabwe oba mu famire yaabwe yabadde asoose okusumuukamukko n'afuna ku ssente n'afuna ku linnya indati nga n'ab'eŋŋanda ze bonna basobola okuŋŋaanira waki awantu waabalabira n'abamudaabuda ayinza obeera nga obusobozi abulina obubazimbira eyo nga bamwe namuzimbira eyo naye obanga tannabufuna naye obudde buno akyamulina babeera bamuwokka abaana be bonna babeera awo n'omukyalamu palaso kyasingako kwali eni nti palaso alina n'obusobozi obukwata abaana be n'abafulumya eggwanga ne babeera eyo ekitali nnyo kwali eni mukadde we wali namujoba namuteeka ewala oba wonna ekitali kwali eni kitegeeza nti nno alini ayinza okukosebwa ennyo dani palaso bw'asalawo okwavuwaza alini famire yonna ebeera eyavuwadde alini bw'asalawo okwavuwaza palaso asigala asaasitandinga olwa famire bangu so kati awo omugezi bagambe w'omuti babeera baseka ew'omugumu bakaaba I think alien entala ayinza obutalusobola awithdrawing nze mulaba kwange simanyi byonna byogera biyinza okubanga mutuufu naye alien kyobomanya ku lunaku lwe nalaba nti alien tagenda kwagala palaso yatali muyagala buli lunaku palaso lwe bakwata alien n'abaako ebigambo byogera ng'ali ku live alien n'abawo n'abisaamu ate alien oyo alina ekintu kyakola ekyasinza okufumbirwa abantu funa ekifumbirwa alwana entalo naye ng'aziri mabega olw'okigenderedde era kyokola abantu abasinga omuwadira abatabimanyi bino bagamba alien takuba kuba era be babagumba tuutu abo kumbe buli lutalo olugenda mu maaso bane gwe bagenda okukuba abaamumanyi nti alwana nnyo entalo naye nga gwe bagenda okukuba ali nansana kati alien ye ng'ate ali munyonyo nemuga ye ate gwe tulese emunyonyo nti ati gundi gwaba naye yamukubye kati ekyasinga okubeera ekyobulaba awo nti palaso oyo nze n'ekiruma bonna mikwano gyange era mbaagala bwe baba bakuyambe talina nnyo mutawaana bwe kyoba omanya bala tubyogera tugenda kuba tukola interview ez'enjawulo ku bantu bano ababiri egenda kubanga prison break tuvamu eno tuddamu eno katandika butandisi teweesinga okumanya nti nno omuntu w'obulabe omusirise erudaabera wa bulabe olaba alien for example munabole waliwo obugayi waffe MC owafawakin yayogerako bamukyaza ku TV n'ayogera alina ekikulu kyatayimbako awo kufawakin amuwadde akasente kati MC n'avayo n'ayogera bamukyaziza bwe bamusanga ku show namugamba lwaki watwogedde n'afukamira n'abeetolera nebamukwata vidiyo ng'abeetolere gye bapostinga ey'okumukuba tebagipostinga bwe bajjako live ne bamukuba bubi nnyo eyo ye tebagipostinga era obudde buno ali mu mbeera ebyodde MC wa parking ne boogendayo so naye palaso waliwo munamule yamwogerako yamukuba bubi nnyo ku mpewo lupi palaso n'akwata essimu n'akubirayo nga muganda wange kiki lwaki okuba bwotyo mbukubira osooka ombuuze kino kiriwo newekiba kiri bwe kiti era n'amuyita ewaka nange neŋŋenderako ne andi ne tutuula ne twogera ng'abantu bakoya era tugenda ovaawo nga kiryoke senga yali alien oba bakuba bukubi so kati omuntu alina ogwo omutima ogusooka ne guyita omuntu ate bw'anyiiga aba muzibu nnyo kubanga alien olaba bakuba ebintu byo ewaka ekyo yali ku live ng'atabiba music omulaba ng'akolaga biri yabivuddeko era kyalina ku mutima era nakufadde nga bbiri yonna ng'abadde akuba music nga yeefuula kati alina kyakulyetinga mu bantu okubalaga nti ye talina mutawaana kati kiri bwe kizuukuka element eri emulimu kakasa ezuukuka wagasa nti wabulabe osuubira ate noluyinza okugwa nga nina kiripu gye nawulidde oba ya famire y'amayanja omukubbo kagamba tosobola kubayo n'oyita famire yaffe obukerebwe obeera ozingidde mu bazadde baffe bonna nti baazaala bukerebwe
naye era anti era kyekiri kyegeti alina ayina ebintu byazannya ng'omuntu okubite kwetegera okuba nga mugezi tebegerako ti famire y'amayanja teyayogera kati ogwa bwe mu ngatto naye ategeera tegenda alina byazannya ng'omuntu okubite kwetegera okuba nga otegeera nnyo kubanga yagamba tukuba enkuuka oleetako n'obukerebu naye ng'oleeta kubanga ekigambo obukerebwe gyekiri ndowooza katekera mubuuza obukerebwe buli sayidi ate kati ate ku muntu yakitegedde already ng'era oyo tojja munyonyola bakuba nobati ku gundi awo ku papaasi omanyi nobati yeyeekubye yagwa mu ngatto baali batambula byamu ye n'asituka we yali atudde nagye n'agwa mu ngatto za ali kati kwe kyoba omanya kyalina ebintu byazannya wabula ng'abizannyira wala ng'ate baabizannyirako bali olukumbi senga lugenda mu maaso ani agenda okukosebwa bonna bajja kukosebwa nakati bali okukosebwa era bwe nakati lupi yafuluma bonna bajja kukosebwa naye nakati lupi yafuluma anaawanika oli anaagamba kati nze mpeddemu kuba obudde buno anti ebintu ebyo tebirekanga n'obusiru n'obusungu kati oba essaawa yalo basiru basungwa ebyo byagaana okulekaŋŋana awabeera obusungu obusiru bombi yaabwe kati banyiivu basiru kati ku bombi anaawulira n'agamba nti mutuufu ali ebimenyiriza palasi naye kyansi eziriwo zonna tonda agenda bamu palasi mwandu wakweto kyansi obubonero obusinga obungi banko P1 palasi ayinza okwetoola kyansi ezisinga okukunda agenda agasimayo opinion obubonero obusinga nga kyekimwetonza nti agenda tyaba gye gaali eri ankopi ayinza okwetoola ate akati ebintu bibiri waliwo wano ali mukozesa ssente waliwo akozesa ekibuli waliwo akozesa okwagala waliwo akozesa obuganzi kati ani akozesa byonna gwe tugenda okulaba nga bawanguddwa kuba obudde buno ate osooka ne weebuuza palasi ebbanga lyayimbidde ali atambula n'abantu bameka palasi otabadde nnyo waaba kati ne weebuuliza nti ali nebbanga lyayimbidde atambula n'abantu bameka omanye okumentaininga abantu 10 omwaka kuba ali naye atambula n'abantu abawera 30 akikoze kuva lyajja kati omwaka mulamba nga 10 ameka asatu mbu tebamwagala kati agenda gattako abasente abala 10 ameka asatu bawere enkaaga kati ankopi kimwetaagisa abantu 6 nga bonna basente ebyewalulaavu twakulyako ebyo byaggwawo dda era bwe wanaakubanga essimu ng'amala kuyiwakusa mesagi ng'emala kutuuka kakati yawe tegeti nze nga yange gyendamu eyebyo afaanidde bula singa wanatuyamba ebutula ku ttebe ne bakkakkana bapromota bagambye bayimiriza babuukinga ani abadde abategeka myezi 3 ani abadde abategeka gwabo Abitex yabawadde enkuuka yagijjeewa Abitex bangambye yali ku listi y'abayimbi ekikulu gye baga yali kalabaalaba lwakuba nti kati abakulu abo waliwo ensonga okuboogera kuba bantu bakulu abo tubawa ekitiibwa abo betwegonda naye nga tubanga twagala kwogera nga tuzze ku bya aba mukulu tasoya wuzdat ekituufu kiri nti bonna baganda baffe abo ng'omukulu wa Betix mukumisinga okwagalaza promota mu nsonga zino takkirizibwa kwogera Abitex takkirizibwa kubanga ffe abamukoppa ate atukonfuzinga nampawengwa naddala nga nze amugoberera ne mukutegeera ekituufu kyawagira eyasooka okuteeka ekivulukuunda kuba palaso nga palaso alanze emyezi ng'emeka n'amussaako ekigala nga minisitiri yeyavuddeyo omanyi nabo kati kutoli mufoodo biza okusuuka obeera olina omukyala ewaka n'anoba mu makaamu n'agenda baka omusajja yalina ebisinga kati omukazi wagenda mu makaamu naye n'anobaga omukazi ow'ebisinga kati wagenda ate mu makaamu omusaga kikazi kyenzi bwenzi kati Abitex bwetugamba nti palaso mukyala yakubye omwana otegeka aliyo n'okuba mu feeza ey'okubiri n'ogamba nti weetondera kabaka ne CBS okugoba mu Rwanda gwe musimbuzi tesiri abaganda tetwagala kwawulayo obulamu nti oweetondera bu CBS
okugoba mulwana Patrick mu kunkuuka n'omwana omuleeta enkya n'opa meeting n'ogaa tumubaaninze kati ngaffe abakugoberera kale kugamba nti president agoberera alina ekyamukugoba ate obudde buno yagala oteeka palaso kaakati ateegesa kitegeeza gw'oli pireetokota tolina kituufu ky'oliko olidde bajja agamba bagenda teeka palaso era senga poliisi ebayamba n'emukwatayokko n'emuzibamu wiiki ng'eyo kati kitegeeza bo baganda baffe abo bakulu baffe bwe twasanga mu bantu ne babigwonoona era nze n'ababye nga bakoze conference naye nabyegamba era omuntu omu yekanze yannumiimu agimusaka magutega mu kamera kwogera kubanga yekka abadde asinga otegeera ye yekka gwe batambulizaako amawulire agasinga tetuzogawuliriza kati nga gaani minisita bala ow'abavubuka ng'ali mu myaka 5 tumuwulirize mwami Bala Mugabo wa minisita yatugamba agala kujja abaana ba NUP bakwata nga tebayivangayo abasanya baabo bamwegaanye sanyaga bamuwasire sanya bamwegaanye mwami Bala yayita omusajja w'e Masakoli kansala mwami Bala naye mutabuzi akola mulimu gwe bonna ng'ebabadde bennalabyeko n'essaala eyabaddemu w'amakulu yabadde muntu ogu agimusaka kumayikka era kivula kuno bamukase nnyo ayogere kubanga mulegate kagera kutambula bonna abadde bagirwako adiisi bakulu bafe abo twegomba so nga tuwumbawo obubaka kibolina palaso specific obubaka bwenyina eryankoppi boyi wange wagala nnyo ekyo kimanyi bulungi era bino byenjogera soogera nti nkukosa wabula mpa endowooza yange ku biriwo n'ebirijja omubisi si mulanzi obubaka bwenyina Alien Skin nkwagala nnyo kimanyi n'endongoyo ngiwuliriza era gwogula soka n'okutuukira nga babba essimu yange n'ombulira endala mbasaba mugende mu maaso mulwane nga temulwanja mu makaaga nze mulwanira wammwe mbasaba okose bazadde bammwe mbasaba mwekube kubanga ffe tulina byakwogera gye munaava okubanga mulwana tugenda kufuna ebyokumwogerako YouTube zaffe zikule TikTok zaffe zitambule kuba zibadde zakola n'okukola kati bako muyina amasajjalaze mwekube nanaga musinkanye mufunga mu mabaala ng'eyo mulwane nibwe bagenda okwononera ebbaala anti kulire bwabwe mama we banaamukuba ekiyinza ajja kontrolinga ekiseera nga Alien Skin takirizwa kuyingira kirayibasi nakopalaso naye nga yanoneddwadde ebintu kakati twagala beekubire mu luguudo olwase ku maduuka gano ate bannannyini maduuka bwe baba batuma gavumenti balina bazadde ejja kuvaayo olwanire mu maka gammwe bazadde bammwe singa kisoboka buli omu akuba muzadde wa munne ejjinja bazadde bammwe babaka kimwembawa anti kati owabya bantu olinamusologaana omuntu olina amafiira neno kati olese wakiga abafiira abaana waliwo ekyande kyagufumya amatama olese waki omusajja tukyalina eddakiika tuyina anti ku nsi yonna abantu bagamba bakubanga namafiira ekizibu kye tulina bwetubogerako ne tuwa endowooza yaffe nga batusiba olwokuba balina amaanyi mu gavumenti kitegedde bulungi amafiira bwogezaho kumwogerako kuba nze ndayo abaana bangi abamuvumye n'abasiba naye nabadde ku live y'akabaata ndyaba amafiira kati nase nendoza nti siiri nesooka nengenda mu kyalo nennaaba nenkomawo ng'ali mukwogera nga nyota nengenda mu fridge nenjayo akatonda nentula nekanya kye nakoze kanendikodinga gundi wenagenda mu kyalo nalisenga ndikodinga live nina mu kyalo nennaaba bulungi nnyo nikumuga ndizitolezemu nentula mu ntebe nga yeye ng'akyayogera naye nga live mu mafiira nengenda mu fridge nenzijayo akatonda nenkanywa kusimu ng'akyayogera nagenza okulaba tebigatta bulungi nengezaho okukwata esimu yange kibone kitinga ku TV naye bulungi nebinnemerera kayira live yavudde wenamaze nenjijjayo yonna nenziramu nolaba bulungi matesawo nenneebaka sawa nga musaba nadde maze okulya nentulekawo essimu nenjirawo nagenza okiranga amafiira Uganda poliisi weyayo
yayogedde ki ekitiisa abapoliisi ogenda okujolayo ogikeberako netuula bulungi nnyo nga mmaze okulaba ne kupaka lasiti eri mu vyayo Wasemba nga simama fiino wano ng'ataata byonna byayogedde ebisiga byonna saabiwuliriza naye nawuliriza nakuutiza ebibiro byokka Kabaata wangi nyina embwa zange 3 bakwaliko ne Nobati nkyagyerimu ne baseera Kabaata nyina embwa zange waka 3 nyina abasirikale abankuuma abatalagirwa abapoliisi wabanyi naye bategedde kubangiza abapoliisi basirikale tutwale basirikale naye abasirikale embwa zange nnaku z'ekiro z'ennyama 10 embwa 3 ziri ekiro z'ennyama 10 kati nkozaayo ku kiri abagatisiriza busirika zirina ebisero ga buli basiru nga zirina ebiseera bizaayo naagandi abasirikale bange bali ebijanjaalo embwa teziri ennyama abasirikale abatwiningibwa gavumenti babafiina be bambwa bamukuume balya bijanjaalo embwa 3 ne zirya kiro z'ennyama 10 mu bufunze ngaffe bategeera ekitiibwa kuba abafiira tumuwa ekitiibwa tusinga okutegeera embwa z'amakulu okusinga abasirikale awo wenneebuliza abasirikale babafiina munonayo ki mukola ki oba mbaddiremuku kati mutandise okutegeera amagezi gazze magezi gazze so gavumenti abasirikale baba bamafiina bamukuume yafunamu ddembwa balya bijanjaalo embwa ne ziri ennyama ebijanjaalo baba tebalina makulu gyali era kimu kyabeetaaza naye njagala omukisa guno waliwo omukulu walamuta Kasirye Gwanga amulabako yatambulanga n'embwa era nga nti embwa yemungi okusinga abantu yafadda lwakuba tefuna tuteekeddwa okufa kukyagaliza munno naye njakukuza oba embwa embwa gyali asinga okwagala emmanya leka nayo yafa yakutegeeza bamafiina nti oli omu mu ggwanga lino gavumenti gwebadde ekyasinga okuyisizaamu ssente ng'owaaba ng'obayamba ekyo kikubadde okikoze bulungi naye nze sente zaddawo abantu sizize ng'azijjawo amafiina ngaaga mbulya bwe yawadde ssente nga si mu kamera agala oli ayinza okuba nga ayagala kitegeeza ebeera budget accountability tukunda muwa wezi twakuwadde wezi nga olwa mwamesa eki yakola n'agamba abayimbi mu ggulu mugende ewa kenzo baali bamuwasire nga naye akuzikozesa tulaba bafiira ku gwawa sbfware bantu ensi emanye ne